mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe olunaku olwaliro njagala tutunuulire eddagala eryo liyitibwa olugero oba olugerogero. Eddagala eryo olwo munnaffe yambuuza nti osobola oddinaabira mu ddagala lyonaabidde ewamu. Olugero osobola oddunaabira mu ddagala eryo ly'ogenda okunaabira ewamu, tugeze ng'okoze ekyogo ekyokweyambulula n'ekyogo eky'emikisa ebbali. Kati olwo olugerogero oba oteekeddwa dunaabira mu ddagala lino ery'okweyambulula, n'eryo eddagala oteekeddwa dinaabiramu eryo mu ddagala lye tuyita ery'okweyambulula. Olugerogero okusookera ddala bwetyo bwe lufaanana, luyitibwa olugero oba osobola oddimalayo erinnya n'oluyita olugerogero. Bw'omanya nti oteeseteese ekyogero kyo oba kye tuyita ekyogo naye ng'otaddemu eddagala eryo lye tuyita olugero, wano mu kunaaba oba oteekeddwa okubeera ng'oyogera ku lugero olwo oba ku ddagala eryo kye tuyita okulaamiriza. Bw'oba onaaba oba oteekeddwa kwogera bw'oti ng'onaaba eddagala eryo eririmu olugerogero bw'oti bw'ogamba. Osobola okugamba nti ebisiraani, olutwe obutaagalibwa, obutaweebwa omudibo, emitawaana gyonna, endwadde eza buli kika, ebyo byonna ebimazeeko emirembe bifuuke lugero mu bulamu bwange. Bw'otyo bw'olina okulaamiriza ng'onaaba eddagala eryo ery'okweyambulula ng'otaddemu eddagala lye tuyita olugero. Kankuddiremu, ogamba nti ebisiraani, olutwe obutaagalibwa, obutaweebwa omudibo, emitawaana, obwavu, endwadde eza buli kika, ebyo byonna ebimazeeko emirembe bifuuke lugero mu bulamu bwange. Bw'otyo oyongerezeeko n'eddala ly'otadde mu kyogo ekyo ky'oli mu kunaaba oba mu ddagala eryo ly'oli mu kunaaba ery'okweyambulula. Olugero lulungi nnyo, lujja kuggyako, lujja kugobako ebyo byonna ebikumazeeko emirembe. Beera ng'obyogerako ogambe bifuuke lugero mu bulamu bwange. Kambawe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.